singa comedy agenda arimu abatudde abatudde ogwemu bugenda kuvaamu falgality ejja kuba efulumye kubanga entiisa ya katonda tekkanya efulumya kigambo kikyamu otyo
Basajja tebaswala olw'okubanga tuliko Katonda, tulina Yesu, ate tulina abantu abatukkiririzaamu. Waliwo ebigambo bye tutyoboka, akyokedde atya? Ng'okya n'omuleeta mu kyonyo. Ogamba we n'aleeta abantu bange, busumba bugingo ng'ali wali omwana akubewo ekigambo kino. Kati tugamba katuziryete, we tuziryete akitumanyi zigenda kubisaamu endala tutwala emizi e Bulaaya. Ekirabo ky'omuntu kimusobolesa. Era kimutuusa mu maaso g'abakulu. Abantu bakaaba nga bagamba tewali mirimu, gavumenti tegabye mirimu. Nabagamba nti Katonda ng'akyatonda abantu abazaalibwa n'emikono, abatonda n'ebyokukola. Nze mbiikiriza nti emirimu giweddewo nga bazaala abantu nga tekuli mikono. Akaana ko ke bazadde bw'oba okalabako emikono, Katonda yakategekera eky'okukola kyakwakawa emikono. Nawe wenna ali ku njiri yena, ali ku ttaka lya Kanani, ali ku TV, tuli live mu nsi yonna, n'abali ku radio tebatulaba ne bawulira, emikono gyo kabonero akakakasa nti olina ebyokukola. Bayibuli kyeva egamba mu kyamateeka olw'okubiri essuula 28 olunyiriri olw'omunaana nti anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyo. Gwe ky'olaba okukola kikole nga tekirimu sitaani, kuba sitaani mu mirimu gyo Katonda akuyiira omukisa. Okola baseka, okola bagaya, enkya nga baagala connections, baagala kubakonekitinga ku ggwe, baagala obeere mukwano gwabwe, batambula bakwenyumirizaamu. Egundi mumanya, taata Samu mumanyi, naye ng'ekituufu watandika nga naba nno esente zigenda musuula eddalu. Naye Bayibuli eyogera mu ngero 22 wenyebwa 29 nti olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe, alituula ne bakabaka so talisituula n'abakopi. Eyongero 22 wenyebwa 29 kuga nti olaba omuntu anyiikirira mu mulimu gwe, alituula ne bakabaka so talituula n'abakopi, talibeera n'abantu abatategeerekeka. N'olwekyo ky'oba okola nyiikira, saba Katonda ekiraba kyongeremu. Abantu balina stress naye ate tebaagala kulokoka. Kati nga tebanalokoka baagala yabasesa, balowooze nti biwedde naye nga bikyaliwo paka lwe bajja eri Yesu. Genda okubasesa. Nsensokala we. Waliwo abatanda bakweyanjula. Ebirabo bino bimbadde mutugamba kito. Kino kyakubeera defending champion. Best of the best. Kino kyekyomwaka ogwaggwa. Muze watuufu kubanga ffe tetukkiriza mu bubbi, tukkiriza mu kukola, era tetukkiriza nti gavumenti y'ensi esobola okutwafuwaza kubanga ejja n'egenda naye Katonda tajja n'agenda. Gavumenti y'eggulu bagenda okusoma ono bajeti nga ne pulezidenti tebamuteereddemu mukka gw'anasa. Bajeti y'ensi Katonda nga takoze budget eri meaningless. Budget y'ensi bwe bagisomanga nga teweewuliddeemu kubira Mukama engalo ez'amanyi kubanga muye eggulu mw'oli. Era nze baba basoma wano nga mpulira ebintu babyongezza, bino babyongeddemu, biri babyongeddemu nga ngambye Mukama weebali. Tebasobola kwongeza bintu nga tanaba kunyongera mpeera. Bagenda okwongeza ebintu nga Katonda yamaze dda okutema ekkubo engeri gye bineeyongerako. Teweegattanga mu bawoowoola nti omwana taasomesebwe. Tebali mu maaso ga Katonda. Katonda ali mu maaso ga buli mbeera, ga buli muntu, ga buli mubalirizi.